Mbera wetu bibadde ku yafiso mbako government nansana. Gabenja na nyonga jeni nga walopo mchategele sekiri ya karenti wenje yire. Uroku watunze nyumba mune takari yako. Kubukada satu mkaga eni basasa kubukada vili mkamu. Choka ni wagano kujiingira. Anubategeza ngeye bate sane karori nyo kuingire nyumba yawe. Singompangsi ya limo mwezi kugwako. Choka ibaji ingira. Atina wafurumizibwa. Kwa vina, ukiingira mundu. Netusanga mungu mpansa. Na agamba chairman. Chairman namu uwezo mwezi kubanga ya taina usi. Mchara. Tumuwezo mwezi kumungu. Mwezi kwa kwao. Netugenda yo. Mchara. Na afamu nyumba netujingira mungu. Kati. Napo wengine duwe kwa ingira mungu. Abantu abo bajja. Naleta bakifezi ne batukuba. Ibintu byonna ne babyonoona. Nafuna obuzibu nengula nyumba ne banfunya ne bankuba emiggo. Ndi mu mbeera mbi sirina weesula. Famire yonna eri wabweru twasasulako ssente. Singa omuntu oli najja n'atukuba naleeta bakifeesi kwaliko n'ab'emmundu ne batukuba ne tuyisibwa bubi nnyo n'okukola tetukola kubanga tubadde tulina obuvune bw'amaanyi. Omu ku baani yali okulunaku we bafulumya ebintu. Atiromo jede mbeera bwe yali. Nga bafulumye bintu byabwe. Bintu byawo mukyali yatukuza nyumba najja n'atugamba mufulume nyumba ne mubuuza lwaki atufulumya tatuwa nsonga nambulukufu olwavaamu wayitawo eddakiika ntono nnyonnyo ne wajja abasajja abalala ab'amaanyi aba omu kibo yali ayina ne mulundu olvaro abantu bano okujja mu ofiisi ye. Ategeza nga bagenda ko isoloko kulaba nga abantu banofuna obwenkanya kubanga bakola sente zayo kubayamba wabula si kubayita mu ngalo. Omuntu yonna gw'oliviitira mu nyumba tokuba ne court order. Court order omala ekifuna ogenda mukakikwa disusirita committee kwendi nga chairman ne tuyisa ekiragiro kyaki tulaba munnayuganda yafuka sukiddwa ebweru ku kintu kyakulako sente ng'ebbanga lye lyali musasulako tegakola ki Sivuga era agasseeko nti wabeerawo ensobi yakulwa mukyala Karoli Ntwanjayire naye ajja kuvunaanibwa kulwa gavumenti ya President Museveni eriwo okumanyira abantu baayo. Ekintu ky'otuuze tekiba kikyo. Oba okituuze ng'oli afunye interest y'ekintu ky'alaguze naye tekikugyako bbanja oba kumanya ki sente. Kitegeeza olyo omukyala ono atongire Karoli tabanja nyumba abanja sente. Bano bakodesa emisa y'eggwanga lubya nabbanya musafiri wamu n'abazira kisa bonna okubakwasizaako kubanga embeera ebayinze. Nyamba nyamba maama ako okuyamba abandi maama nyamba nyamba bojo maama tinyina kwendi ni mukazi munaku tinyina buyambi bwona nambali najja bakuseera akasente yabateera esimu yabagamba mutamuwa sente ngatoba from zero to hero. Mazima tulabiridde nga n'atuweerera mu bulumi obw'enjawulo omulabe n'atunyagangako ebyaffe naye kino era kyetwabadde tufunye era nono naye ayagala nange tusaba bwenkanyamu. Yesu abakuzi wa NL mukyaligonza Jennifer agumiza abagula ennyumba eno nga bagenda okukola ekisoboka okulaba nga bafuna obwenkanya. Omukyala ono munaku naye alina abantu be baffe kino ntegeeza bannayuganda. Chief mobilizer, zeni chief mobilizer NRM. Mobilizer NRM wabali yeye, niyambe kubantu. Naza mwenzi zoku ya mamucharo. Njakumu yamba, njakumu tusa. Kara Ntwanjayire yatunda nyumba eno. Akalamba dina ategeza nga batagenda kukeza mtu na kuingira nyumba ye. Okutusa nga msusude nsimbi ze. Yo ndiva wali ya miezi mirale satu. Ze bampe nyumba ya bampe balansi wange mbawe ate nekirale nyumba yange yalimu n'abapangisa abapangisa ne babakola kye ne babagobamu kateryawo era njaga atekemu abapangisa bange babeeremu nze nyumba yange tejja beerera awo ng'eyonooneka oba si ekyo nga nkola ki nga tugiza katale.